Abakulembeze wamu n'ab'ebyokwerinda mu disitulikiti ey'Ewakiso bakyatuula bufoofofu olw'obutabanguko mu maka obweyongera buli lukya nga kati ekirewo ky'ekyabakyala abakkakana ku babbaabwe ne bawewenyula emiggo ng'abakuba ekyokuttale ekiyinza okuviirako omulembe ogujja okudobonkana olw'ebyo abaana bye bakula balaba. Wali ewaffe wali si kirungi nnyo era nsuubira ne wakyamaani eyinza okuba embeera y'emu. Abantu batambula banyirira naye okudda waka mu kisenge ebintu si birungi nnyo. Abantu baagala kwetingana. Abakazi omulundi guno bakubye abasajja ne bakatadde. Ate eky'omukisa obubi abasajja tulina obuzibu omukazi bw'akutimpula ewaka okyokudduka wakyamaani osimba ojja kuswala. Embeera eno ewaliriza abakulembeze mu disitulikiti eno okukwatagana n'abazirakisa ne batandikawo ekitongole eky'obwannakyewa nga kino bakituumye Real Parenting Organization nga bagendereddemu okutaasa abaana baleme okwonooneka. Real Parenting oba abazadde oba abakulembeze nti abaana baffe benyigidde nnyo mu biragaragara oba bwe nnyinza okuyita enjaga okulya ameirungi. Leero ekibiina kino kitongozeddwa ku mukolo guyindidde ku Merina Country Villas nga gwetabiddwako abazadde kw'ossa n'abantu abalala era nga abazadde balambikiddwa ku nkuza y'abaana banaaba ab'omugaso mu maaso. Okukola tulina bingi. Kati abazadde tulowoozeza naddala ffe ab'omu bibuga tulowoozeza nti tetuyina budde kubanga all the time tulina okunoonya ssente, all the time tuli mu kunoonya fame, all the time we are celebrities. Wazinga Odeth nga yakulembeddemu enteekateeka eno alaze okutya olw'omuwendo gw'abaana abato abafuna embuto mu disitulikiti eno ogweyongera ng'okusinga kino kiva ku bazadde abatakyalina budde bw'abaana baabwe. Omwana akula n'akusoma n'akuyiga n'akutegeera n'amanya taata afuluma bw'ati n'ayingira bw'ati, maama afuluma bw'ati ayingira bw'ati, waba ayambadde bw'ati aba agenze wano anywa omwenga akomawo sawa bweziti maama ayagala kino taata ayagala kino. In that due course awo omwana afuna obudde obukola by'otayagala ggwe, afuna obudde obumisbehavinga. Ye Harriet Nasasra nga ssentebe wa NRM mu disitulikiti ey'Ewakiso asiimye abatandisi n'abaweereza b'omukutu gw'omuganzo gwa KSTV olw'empeereza ennungi zeetuusa ku bantu ng'ono naye akalaatidde abazadde okugunjula obulungi abaana. KSTV era mbaagala nnyo mwebale kukola omulimu okutuusa bana Uganda okumanya ebitukwatako oba oluusi n'okuwabula obwongo waba twegiraba tubaako ebitwawulako obwongo kubeera mu gurupu ebitajja mwe bajja emize egisinga obungi ng'okubba ng'okukola kinaye nga tetuyande babaddemu. Kiza Peter yakusakidde egguli erino ku lwa KSTV agaleero.